Okay, mbaniliza banyabu ni basebo urunakuluwa lero Peter Rockfire 1 zee ntude mkosaba kwa tapeno lukula tubile ngate tuiga bilibyo natu wabila wekati nkute kuchimera ne family ye oba abasingo obungi gwe twasala okukiririza nti mulangira ayita mukyala we Angel oluvannyuma lwa Angel okubanga yayisiza mu munne mu asikari egaali Tanansio ayisa omwami namugamba mu butuufu maama tachaswaza chichi maama baamuwara budde ku buko erwanira obukeeku kejembe onejembe baamutute nejembe lye maama wa Angel baamukutenga aloga omunkuduulu oba omudagala kitegeeza eka baakubiddomu naye era Angel akulaga maama we ebyo tasobola kubikola ebiseera ebisinga bagamba obikola mu nzikiza mubikola kyo ne birabika emisana mu butuufu we wetegereza embeera Angel mwagenda okukwatira ensonga eno olabira ddala nga tasobola kukikkiriza and if you can remember kino nakyogeddeko mu fidiyo yange ba clients bange ekyo mukimanyi ne mbagamba Angel tasobola kukkiriza kintu kino oba kusemba nakyo okitegeera era guess what bwe kiri Angel ayise maama we oluvannyuma mbu amazo muliramu namubulira what to say kakati kimera wano wabadde wakwekwata na bwegendereza nnyo nnyini ddala omanyi waliwo ebintu ebimungu olina bikwata na bwegendereza nga sengo n'obipakukirako oyinza okukola ensobi zitya nti ssaawa eno tudaluko things kimera ensonga azitandise bulungi n'azibuuza maama yeeganya nze sinnagenda yoko nze sinnagenda yoko nejjukira mu my recent videos nakugambye nti kino nze nabadde nkisuubira ng'era nkimanyi kigenda okujja lwaki nkimanyi lwa nsonga nze naawe tukimanyi ono omukyala tasobola kukkiriza ng'aliko Angela kimera naye n'amukanga kimera n'agikwata buleeki okukakana mukadde atitagudde mu bikopo kakati nze anti bla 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 anti kakati what did you expect to be honest ne Angel ata Angel agetting disappointed katino Angel sawa yonna twanditandika okulaba ku ebintu nga bitandika okukyuka senga omanyi wabawo ebintu byeweekaza naye nga naawe amazima muli munda ogamanyi teri kintu kirumanga kwekaza ng'amazima ogamanyi bannange ekintu ekyo kiruma okwekaza ng'amazima naawe munda obeera ogamanyi nti ekintu kye boogerako ebyaddala nkirinamu omukono kino nno njagala kibeera ekyokuyiga eri abantu tusanye tubeere beegendereza okumanya ne Angel jjukira Angel alinnya mu kimu ne nnyoko we alina okuba amugambye ensonga zeegaane kati Angel abadde tasobola kukkiriza kutwala maama we that is number one despite everything Angel abadde tasobola kukkiriza kutwala maama we mu bantu abali eri enamba gy'atamanyi bungi bwayo nze nange ne bwe mbanze kobeere gwe tosobola kukkiriza kutwala maama wo mu nsonga nga zino naye ate jjukira ye bw'oba ojjukira Angel yalemerako nnyo n'alumiriza maama we kati okutuuka eka ng'engeriko omwana akabikusa akabika omulalu to be honestly oli ku ttiimu ki wano oli ttiimu mulangira oli ttiimu mumbejja oli ttiimu Angel oba oli ttiimu maama ekisookera ddala mulangira ensonga zino azikotte nga Farah with no doubt mulangira ensonga zino you don't expect bano nawe kukukkiririzaamu mu butuufu msimanyi oba lwaki ntandise okuwulira nga obukaawu mu mbejja bw'alina mutuufu naye ate teweerabira nti maama ensonga eno yajyogera n'abagamba mutawaanira bwereere oli omwana ow'obulenzi baamulogaaloga ezenkanankana n'ebisikite zaaka ebyaddala amazima geetaagisa Angel abavuluze Angel abasinzizza amaanyi atya wano wandibaddewo ab'ekyala abaamukutte kubanga Angel abagoyezza mwenna n'abasinga endowooza kati teri kintu kibi nga omulabe waakukubisa maanyi go gatya
Enja abagasse bonna abantu basatu n'abakuba ku ttaka. Atya akozesezza busungu bwabwe. Oba okitegeeza kati ate maama abaddeko ng'ali kaamu nga tekuli n'omu asobola kumusobola. Kyebeera bidde nti enje ensonga agimanyi naye tasobola kugireka emalega just slightly bwetyo. Kati naye nga Angel, she had to do something which is teasing. Abadde alina okukola akatiisa. Kati labayo Angel kyabakoze kikino. Angel abakubye n'abajja ku nsonga yeyeddagala na omusango n'aguzza ku bo. Oba kitegeera n'abambaza ekyokuba mbu bo be balogo. Kati nga mu buli ngeri tabawa listening space n'alyoka abakuba akuba. Still waste naba menya menya ngechuma bwekigaya kasoli. Enjo bwagayiza abantu basatu okumanya mugezi afundikidde abajeko wini nti n'okumukuba ate baagadde. Lwaki abagasse n'abagoyagoya n'abafuula ata n'abafuula engano ya chapati ng'akawunga ka muwogo. Olutalo gye lugweredde ate tabawangudde. Oba okitegeera if you can't control your anger, let it be into public. Nti saa weno senga baaleso obujulizi bandi badde bawangula. Laba n'omusajja omukulu kimera amaka gamulemye okulwaninga. Naye ng'obuzibu buvudde ku ki? Ensonga nnafu nnyo. Oba okitegeera kuba kati saa weno Enja amugamba katusisinkane eka. Kimera, when will you man up? Kati labe eno wali okwepanka ewaka. Nze maama wandibadde omundekera. Nze maama Enjo yo mbadde ngenda mukuba. Maama abagamba nze nabalabirawo. Nabagamba maama alina engeri gy'akwatamu ensonga. Naani yanyumiddwa maama kagambye muwala we? Naye kituufu oli mu bufumba. Mama afumize muwala we bomu konze. Mama tokubye nnyo ninga despite everything. Mama njagadde nnyo calmness jayolesa when it comes to Angel's issue, you know. Kati mama yasobola okulwana ne Angel ate muwala we ye wa mifumbi. Obo naye byaddala dada dada mumbe jabadde asobola okuba Angel. Kale tubawe mulingi. Ejo enja je mutulako mutulise nenga mwe bali kubanga mu followinga mwe bali kubanga mu subscribinga no ku likinga no ku commentinga Peter Rock 51 nzembera wonga ntambula ne bananga ba makangaz chicken be kutwa enkoko bigenda kugera subscribinga lenga commentinga tukume atakumira mpera uwera.